Christopher Okello Onyum, omusajja kagwensonyi eyakkakana ku mabujje ge yasanga ku Gaba Early Childhood Development Center n'agatematema ebisonga ennaku z'omwezi 2 Ogwokuna 2026. Omusango gwe gubadde gumaze akabanga nga gutaddewo ebibuuzo bingi mu bannayuganda mpaka lwe gwasaliddwa. Olwaleero nkuleetedde engeri omusango gye gutambuddemu n'ebimu ku byataataganya omusango guno nga guwulirwa ssaako n'ensala ya kkooti. Oluvannyuma lw'okufuna obujulizi obwali bulumika Okello nga bwe yatta amabujje, ng'ono yasooka n'akupangisa emmotoka okuva mu Trip Car Rentals ekika kya RAV4 namba UAM 655M. Okello bw'atyo yayolekera ku ssomero lya Gaba Early Childhood Development Center. Ono okumanya nga yali mwetegefu, yatuuka n'okusasulako ku bisale by'essomero lino ensimbi ezikwata emitwalo 15 nga zino yazikwasa akulira ekifo kino kubanga yali agenze ng'omuzadde ayagala okuwandiisa omuyizi. Okello ng'amaze okukola ettemu lino yakwatibwa poliisi newankubadde nga waliwo embiranye wakati wa poliisi n'abatuuze b'e Gaba. Ng'ennaku z'omwezi 7 Ogwokuna 2026, Okello lwe yasooka okulabikako mu maaso g'omulamuzi wa kkooti esookerwako e Makindye Sarah Basemera. Ono nga yamusomera emisango egyali giwera 4 era oluvannyuma n'amusindika kwa limanda eruzira ng'eno gye yalina okuva akomezebwewo ku kkooti. Nga 13 Ogwokuna 2026, Okello yakomezebwawo mu kkooti eyatuula mu lujjudde mu kibangirizi kya Gaba Community Church, nga wano we yakawaŋŋamulira nga bwe bamusibako amatu g'embuzi okumuliisa engo, ekintu ekyaleetera buli yali mu kkooti eno okwekanga. Nga 15 Ogwokuna 2026, Okello bwe yali akomezebwawo mu kkooti e Gaba, emmotoka mwe yali yalemerera omugoba waayo n'etomera omu ku bannamawulire abali mu kifo kino yategerekekako erya Ronald Murwana. Enjega eno yaleetawo obunkenke mu kkooti okukkakkana ng'omulamuzi ayongeddeyo olutuula lwa kkooti okutuusa ku nnaku lwali luddako enkeera, era n'omulwadde n'addusibwa emulago gy'akyapooteza n'ebiwundu. Nga 16 Ogwokuna 2026, Okello yategeeza kkooti nga bw'alina ekizibu ku mutwe, nga wano kkooti we yatandikira okunoonyereza oba nga ddala Okello yalina ekizibu ku mutwe nga we yali ategeezezza omulamuzi. Nga 22 Ogwokuna 2026, wakati mu lujjudde ku Gaba Community Church, Namutikwa w'enkuba yazindako ekifo kino ng'ono yalimu n'okubwatuka kw'eggulu. Kino kyalemesa kkooti okuwa ensala yayo yali esembayo ku musango guno, bwetyo neeyongezebwayo okutuusa ku bbalaza y'eyo Ssabbiiti. Nga 3 Ogwokuna 2026, omulamuzi Aliscom Hanji Kawuka ng'asinziira mu kkooti eyali etudde mu lujjudde Gaba yakawaŋŋamulanga omuwawaabirwa Okello Christopher omusango we gwali gumusinze, bw'atyo n'amusalira ekibonerezo kya kuteekebwa kalabba. Ono yawookera ennaku 14 oba oliawo okujulira ensala y'omulamuzi ono ku musango gwe. Bw'otunuulira ensala ya kkooti eno, oyinza okugamba nti ddala yaleseewo obukkakkamu n'obwenkanya mu bannayuganda, naddala abo abaaviibwako amabujje gaabwe. Wamma nno gwe tolema kugamba nti ddala alittisa munne ekitala naye alifa kitala. Masitasha Nambiru, Christlaw TV.